ndagire Mariamu eranga nkoira mukatale kasaba sajja kabaka akebwa ayise bwayise one market ndi musubuzi owobumonde atundo obumonde mukatale kana okumala emyaka 25 eranga mwenkoledde mwentandikidde okukola ebbanga lyonna naye tufunye okusomozebwa okwekika ekya waggulu nga tetumanyi kiki kiddako kiki kiriwo okusinzira abakulu baffe bye batugamba nitugenda okuva mu katale kano naye nga tewali n'omu nga lekiseba etutwalanga kampuni ya Ssaabasajja Kabaka mukulu Ssewava tiyali azzeeko mu katale kano n'atuuza olukiiko lw'abasuubuzi okututegeeza ngeri ki we tuva mu katale kano kaakati ssaawa zino baatugambye nti tugenda kuva mu katale kano mu mwezi gumu tuve mu katale kano kasobole okulaakulanyizibwa omugundi gwe bawadde kampuni okulaakulanya akatale aka Ssaabasajja mwami kato ani ye gwe bawadde kampuni ey'okulaakulanya akatale naye nga ffe abasuubuzi b'akatale tetukimanyiiko kuba n'omugendo tukulaakulanya tebamutuleeterangako mulaba kai tusula tukaba twekubidde enduulu tusula tukuuma katale twekubira enduulu tugenzeko ewaana bakyala wano gwe bawanga omutongole owa Kabaka atwale akola ku nsonga za Kabaka agamba tafunanga ku bbaluwa eva Mmengo tugenze w'omuluka agamba tafunanga ku bbaluwa eva Mmengo tugenze w'akaggo agamba tafunanga ku bbaluwa eva Mmengo kakai ne tugamba ebintu bino byatandikira wa lekiseba ye yakikolanga yo oba twagala okumanya Ssewava mukulu Ssewava ajja nnyonnyola abasuubuzi ebikwatagana n'akatale kano naye ffe gye batugamba okugenda ssaawa zino nayo tetulabayo dembe maketi eriyo abasuubuzi baayo era abakozi baayo kati ffe bagenda tuteeka alinga mugeto gwa nnyaanya tubeeraawo wetugabira pulezidenti ajje ayogedde ku nsonga z'obutale obutatulugunya bagagga butatulugunya bantu bakozi b'akatale bantu bakolera mu butale aba wansi ajja atuyambe ku nsonga y'akatale akatale kaffe kagenda naye nga n'abakatwala tetubamanyi muntu yerimbise mu nsonga eyo kubanga abakulu bonna tubayita bajje mu katale wano baganya okujja amanya nze ndagire Mariamu Nalwanga era muno mazeemu ebbanga ddene mwenkulidde mwe mama waffe mwatuzaalidde mwetukulidde era tukuze nga tuli wano katale ke katulabiridde ke katuweeredde naye ensonga eriwo katale kaffe bakatwala naye nga abakatwala tetubamanyi mukulu Ssewava bw'obanga ekintu ky'okola kituufu lwaki tovaayo n'ojja ne weeyoleka abasuubuzi kubanga bagamba gwe okulira obutale bwonna Ssewava lwaki tovaayo buli lwe bakuyita weewala enkiiko buli nkiiko ze bakuyitamu ozeewala lwaki weewala enkiiko ng'otunda ettaka lya Kabaka mutunda ettaka lya Kabaka ne mwekweka emabega ate babayita mwogere ekituufu temuvaayo abasuubuzi mubagoba tebalina we badda muwoza bagende mu dembe market ejjudde abantu naye bwe babayita mujje muwogere n'abasuubuzi mukulu Ssewava vaayo bw'obanga ekintu ky'okola kituufu vaayo ojja oyogere n'abasuubuzi abagagga be mugamba
bemuwa abantu bajembu bakole ki bakulakulanya akatale na nomuganga yenyini na etavayo nese wavata vayo bona bona balemedde mengo twagezaako ne tugende mengo kubulange batugobera ku geti ne tugezaako ne tuwe ebaluwa emengo zonna bazifutyanga bufuti ansi mukulu se wava kukubira omulanga vayo yonna gyoli ojje gwe okulira obutale bwa Kabaka otunnyonnyole n'abalekise babe nnyini nabo teboogera kituufu baddeeno babeera batukanga leero tukamenya tebalina musasuzi gwe baagala musuubuzi gwe baagala kuwa wadde ekikumi batugobanga bwe tuli eddaala gyaffe gyonna bagitwalira bwereere tewalako ne babeera abatutunda dda tugenda kwekalakaasa bwekalakaasi kubanga naffe twagala pulezidenti aveeyo asobole otuzimbira akatale pulezidenti nelli yayogera ku mawulire n'agamba bannaye abagagga muve ku butale batugoba bagoba bantu ku makubo sitekansa abantu bajjudde ku makubo ate bongera kumenya butale katugenda kuddawa era tulina kudda ku kkubo kubanga era dembe maketi ejjudde era katulina kweyiwa ku kkubo naye kati weebuuze buli budde sitekansa eyoola abantu bave ku makubo kati bebagoba tugenda kuddawa era tulina kweba ye buzibu yatunda obuta akatale ate tayagala kuvaayo ne batumuyita mu meeting yonna ebeerawo sewava yeva jye atubuulire atulage n'ekifo kye yatutegekera buli musuubuzi amulage waagenda okubeera taasasula wadde ekikumi sewava yabonyabonye ensi yonna amanya gange bituba Salongo Hassan ndi wali mu katale ka Ssaabasajja Kabaka ewaayise katale kano kamazewo ebbanga ddene era ndi musuubuzi amazewo emyaka egiwera 25 twasooka nga tukkaanyiza ne Mengo Mengo ne tukkiriza era ne tusasula obusuulu okubanga ebbanga lyonna kati sebo twamala ne batugamba Lexiba etutta obutale bwa Ssaabasajja Lexiba mukujja ne tukkiriziganya era ne tuwa n'obusuulu Lexiba batugamba nti yeddukanya obutale bwa Ssaabasajja Kabaka owulira mukama wange ne tusasula n'obusuulu ne tukkiriziganya nayo Lexiba bwe yaleetayo n'etunda akatale teyajjako tugamba nti oba ntunze akatale naffe ne tugamba nti katumulinde mukama waffe ajja tunnyonnyola nga bw'atunze akatale kuba naffe teyasanga kibira kino yasanga tulimu abantu era ffe tukoze okukulaakulanya wano nga bw'agamba bwe twamugamba ssebo okujjako gy'eri ne kuva kakattajjangako wano tumaze emyaka 10 n'okusoba okuze enteekakanyezi we zijja tetumulabangako wano tajja linnyangako na wano abasuubuzi ebintu byabwe nga bw'obiraba ffe tusuubudde wano okumala ebbanga ddene era tuwaayo ssente ebintu byaffe tulina emidaala tulina amaduuka owulira taata wange obuzibu obuliwo tejjangako wano ku gulaawundi kutunnyonnyola kigenda mu maaso buli lunaku batugamba muveewo kino si kibira kati oba yo Ssaabasajja yasalawo kutunda Buganda oba kutunda n'akatale yandize n'atunnyonnyola tinatunda akatale mugende gye mulaga n'ensebo ffe naffe ebintu ebiri mu katale wano twateekamu ssente zaffe tojja kumala gatugoba abantu modulo eyo nga tumaze nakubannyonnyola kigenda mu maaso ssebo twasaba omukulu sewava ajje n'abakama Rex banaguno gujwa tebajjangako wano buli lunaku batuwa kibe kikwala omunaku mugenda nga 5 nga 3 bassebo nga we mulaba abantu abali wano mu katale bantu basajja ndi musajja mukulu kati maze wano emyaka egisukka mu 25 ng'oyinza otya okuŋŋamba ŋŋende Bugenzi ng'ate nagula emidaala nina amaduuka ssente ze mpadde wano mpitirivu nnyo ekitundu bwe kiba kikulaakulanye olina okutegeeragana n'abantu abali mu kitundu oba n'obasasula nti abannaye kambasasule mugende naye gwe n'ojja n'ogamba ng'agamba mukazi wo olaba n'omukazi omanaye emyaka 10 naye omusasula omukazi naye ffe abantu ababadde naffe nga tutoola n'obusuulu ne tukola ki emyaka akatale kamazeyo emyaka 10 gw'oyinza otya okugoba abantu modulo eyo eby'ekisiru ebyo bo naffe tulina kkooti tuli mu kkooti era twagenda mu kkooti abantu abo tebatuwuliriza ne bakola era twagenda mu kkooti twamala ewiki emu ate ne baleeta amagye ne baleeta n'abasalasini
munsonge yo sebo singa ebintu bino bayibanga de bilamburukufu tulino kubera na awamu batese nawo babantu babasasula babasasule so
wafe tutu tebanga katubu za buzibwa tulibiwandiko byafe byatogerako tebabitoka munkola wadotuke dirato tuga amati bikino wabula bulichabagala batugwira bugwizi teribu ntu kujja kuya amati muja pesa omuntu yenango amukulembeze ngamuga amati batugamba twatesa nawo.